Ssabbalabirizi w'Abadiventi Dr. Moses Makka ndi mu kika akubiriza abasumba okuliisa endiga ekigambo kya Katonda bwe baba nga baagala nno obuweereza bwabwe okutambulira ddala obulungi. Okwogera bino abadde akulembeddemu okusinza okwa Ssabbiiti ku kkanisa eya Kireka Hill mwakoledde n'omukolo ogw'okwawula abasumba mu bulabirizi w'amasekkati ga Uganda. Abakristaayo bakungaanidde ku kanisa SDA Kireka Hill okubeerawo ng'abajulizi ng'abasumba musanvu aba Central Uganda Conference baawulibwa. Okusinza kukulembeddwamu Ssabbalabirizi Dr. Moses Makka ndi mu kika akoze omukolo ogw'okwawula abasumba bano ng'ali wamu n'omulabirizi Samuel Kajoba akulira amasekkati n'abasumba abalala bangi. Bawuliddwa kuliko Caleb Mbabali, John Nyende, Gerard Lubega, Edward Karuhanga, Benon Kajimu, Matthusela Kamya ne Jonathan Kazibwe. Ssabbalabirizi abakubiriza okuvuba abantu badde eri Katonda nga bayita mu kubuulira enjiri. Kwasiza certificate ne Bible okuva mu Bible Society of Uganda n'ebikola ebirala okubayambako mu buweereza. Ekkanisa eno mukulembeze waayo mukulu Yesu Kristo era twawuliddwa kwongera kubeera nga tumugoberera era nga tutuusa ebyayagala ku kkanisa. Omulabirizi Kajoba ayogedde amakulu agali mu kwawulibwa n'emitendera egiyitibwamu. Musumba bw'ayawulibwa ng'oggyeko biri byonna ebyogeddwa byagenda okukola, abanga omukazi afumbiddwa n'agattibwa nga wampeta bagenda kuweereza kkanisa ebulamu bwabwe bwonna obusigaddeyo ku nsi. Y'omusumba Ivan Sebagala okuva mu Uganda Union asabye abavubuka okukola ebinaabajjuukirwangako. Bawogereko mu byafaayo ini 100 years emyaka 5 emabega waliwo Sebagala yakola kino. Abyogeredde mu kusinza kwa Ssabbiiti kwakulembeddemu ku kkanisa y'amatuga SDA ng'abasabye okwewala ebikolwa eby'obusego. Bakuzizza muwagire ekitongole ky'abavubuka abaana mubayingiza ebitongole ebyo nga bakyali bato kubanga ekkanisa ey'enkya. Okusinza kuno kubadde kw'abavubuka okuza olunaku lwabwe mu nsi yonna. Yennyamidde olw'abalaba ebikolwa eby'obuseegu ebitandise okulabikira mu bannayuganda. Abamanyi kyokulya ebisiyaga si kirungi batakyogerako babi n'okusinga ababirya. Obusumba buno beetegekera obijaguzo eby'emyaka 50 bwejanga butandikibwawo mu 1973. Omusumba Sali Moses atwala obusumba buno akubiriza abavubuka okwenyigira mu mirimu gy'okuzimba ekkanisa y'abaana ekigenda mu maaso. Abanga tujaguza olw'emyaka 50 lubadde lugendo luwanvu. Waliwo abaatemevunike okulaba ng'ekkanisa eno eyimirirawo, disitulikiti eno ng'eyimirirawo. Joseph Buyondo akulira abavubuka mu busumba buno alaze obukulu obw'olunaku luno mu kanisa. Olunaku luno lubadde lulungi nnyo nga tutwalamu ne community mu kusinza okwenjawulo okulaba nga tufuuka samuni, okulaba nga tufuuka okwagala kwaffe ng'abavubuka Abadiventisti kufuuka okwebikola mu community zetuwangale mu bantu betubeeramu ne mu kanisa mwe tusinziza. N'Abadiventi enkobe bonnamwaya beetabye mu kusinza okw'okutikkira abaana ba Pathfinder ku kkanisa y'omu kitundu ekyo. Batandise na kukumba okwetoolera ebyalo n'oluvannyuma ne beetaba mu kusinza okukulembeddwamu abaana. Abaana abasoba 20 bambaziddwa nnyota ng'akabonero k'okutikkirwa oluvannyuma lw'okumaliriza emisomo gyabwe wakati mu ssanyu. Luwaga Joshua nga yakulembeddemu okubuulira akubiriza Abadiventi okwongera okunoonya Katonda olw'ensi etabuse ensangi zino. Ebibula bigenda mu maaso, you people, you are only joking around. Things are happening. It's time of crisis. Nye tuli kuki. Ekitongole ky'ebyempuliziganya mu kkanisa eno Katoka n'akulya asabye Abadiventi okwongera okubeegattako mu kaweefube w'okugula ettaka ly'ekkanisa kwe bali. Kkanisa yaffe ey'Engobe ssente z'ettaka tezinnaggwaayo. Yatusaba twongeremu amaanyi mu kusonda ssente okulaba nga tufuna ekyapa ky'ettaka. Life is what you make it to be.